Ng'oyagala ekiyumba ky'omuwalabu kikunyumire, ewaka bakwagale, ogwo omusaala bakwongeze, oyogere ekintu nga bakuwulira, bagaane kukunyooma, baloge. Keera ku makya, buli ku makya ennyo ssaawa 11 ne ku ssaawa 9 ogw'ekiro, ne mu ttuntutuntu awo ewatabeera bireekaana, ofukamire wansi mu ddiini yonna gy'olimu, okowoole Mukama, omugambe akukyusize mukama wo, amuteeke mu position gy'oyagala, ofuuke mumbejja ewaka, oyogere ekintu nga bakuwulira, nga n'empisa kw'otadde, empisa tozeerabira, byonna byonna bikole naye ng'empisa togyerabidde. Weetegereze bulungi, Kadama wuuyo bamuloga butadda Uganda. Kati guno guweza omulundi gwakusatu nga ofiisi emukolera tiketi, naye nga buli watuuka ku kisaawe Saudi Arabia agamba ekintu kimu, baagala kunzita, sigenda kudda Uganda. Awo yabadde na maneja mulamba owa nanyini ofiisi, naye era yaganye, yagambye mbu bwadde e Uganda bagenda kumuttirayo, n'agaana okulinnya ennyonyi. Why? You don't know what? Now why you refuse to go?